Poliisi y'ensi yonna ekulirwa Afande Benson oyo Nyeko yakutte ebintu ebitali ku mutindo ebitundibwa mu Kampala. Ekikwekweto kino nga kyakolebwa mu mwezi gwa kuna omwaka guno mu bitundu by'omu Kampala kyakwatyamu ebintu ebitatuukana na mutindo omuli ebizigo, walagi, amafuta n'ebirala nga bino bibalirwamu kumpi kawumbi. Bino bitutegeezeddwa akulira poliisi y'ensi yonna Afande Benson oyo Nyeko ku kitebe kyabwe Kololo enkya ya leero. But some continue to illegally produce, but even the sale, I think by now the deadline for the sale is over. Prohibited. These were not supposed to be produced even, and they are out there in the open market. Ebyamaguzi bino nga bw'eri enkola ya poliisi byakwokebwa olunaku lw'enkya mu disitulikiti y'e Nakasongola. And we are going to, especially that and that, some of these other items will be shifted there, and we shall take them for formal destruction. Alan Mulindwa akulira Stop Counterfeit Products Africa annyonnyodde ku kikwekweto kino. Nga consignment eyo ejjudde walagi mulimu nga director wannyonnyodde mulimu tons 4 z'obuveera naye zigenda kutwalibwa e Nakasongola zokyebwe, then wabeerawo n'ebizigo ne creams ezikozesebwa naye zino creams zakwatibwa nga teziyina mutindo. Ebimu ku byo mubeeramu ebintu nga hydroquinone eyo cream ebeera chemical eyerusa abantu. Ono era asabye abantu okuloopa abo bonna be bamanyi abakola ebintu ebijingirire. So nkubiriza Abannayuganda bonna abali eyo nti nga temunabagula ebintu bino nammwe kennyini musobola okujja ne mutuweebuuzaako ng'abakugu. Oyinza okgenda ku poliisi oba ng'olina kyewali, oyinza okgenda ne mu UNBS n'obuuza nti eno product mbadde ngyekengera, bo ne bakebera. Aniti Nakayibaale y'abaddeyo ku Delta TV Amasukkulumu.